Ekivudde mu kkooti tuli basanyufu nti abantu baffe Abitex oba abe musingus wamu ne Francis Elvis Juko bakiriziddwa okweyimirirwa. Omulamuzi awadde jaji ruling yebadde nungi nnyo n'agamba nti akaseera kano tebalina musango okutuusa nga babaleeseeko obujulizi obubalumika nti be bavunaanyizibwa ku njega eyagwawaawo. Era n'agaana olw'ensonga eyo tayinza gaana kubagamba nti beeyimirirwe bagira babeera bwera okutuusa ng'ennaku z'omwezi nga nnya nga musanvu omwezi ogwokubiri state emalirizo okunoonyereza kwayo kubanga kisoboka okubanga ne beyaleese mu kkooti bakyamu ng'erina kuleeta balala. Kakati ekyo kye tulinze era kye tubadde tulwanako okumala ebbanga nga tugamba nti bannange toyinza gamba nti embeera yonna eyaliwo ku Freedom City ogivunaana ku Abitex ne Juko abo nti be bagivunaanyizibwako ate ng'obujulizi gye buli ku poliisi babulina fayiro zaabwe obulaga nti Abitex si ye yategeka fireworks. Fireworks zaategekebwa balala. Era abagala geeti eziyingira n'ezifuluma si yali Abitex oba Juko. Abaziggala baali balala bannyini kizimbe, bamaneja b'ekizimbe. Kyannaku nnyo nti tebabaleese mu kkooti. Kyannaku nnyo nti abategeka fireworks tebaleeteddwa mu kkooti. Kyannaku nnyo nti n'abapoliisi bennyini abapangisibwa okuuma abantu n'ebyabwe n'okulaba nti wabeerawo crowd control management tebali mu kkooti. Kubanga komandanti wa poliisi kasita bagamba nti gwe bakuwadde obuvunaanyizibwa obw'okukuuma concert gwe nnamba emu avunaanyizibwa ku bantu n'ebintu byabwe kuba gwe oyina obukugu. Abitex oba Juko sibalina bukugu bwa kumanejinga crowd nga boogedde nti gyali emitwalo egisukka mu ebiri. Abalina obukugu ye poliisi era kye kitwala omuntu ku poliisi okufuna olukusa n'okupangisa abapoliisi ne babasasula ne bagamba nti olwaleero tugenda kuba na concert nti etusubira abantu emitwalo ebiri poliisi n'ebala ensimbi data zino ne zino ne zino tukolera omulimu ogw'okukuuma. Kakati komandanti wa poliisi baganye omukwata n'abapoliisi abaali ku duty. Ekyo si kya bwenkanya. Kitwenyamiza wano ate we batugambye nti n'abamu be tukyetaaga be bamu ku bazze okweyimirira Abitex. Ekyo kitujje nviiri ku mutwe. Ne kitulaga nti waliwo okugambolinga okw'amaanyi. Twaleese abasurities ku makya nga babalaba ne tubateekayo n'ebibukukwatako nga babalaba ne tuzze kkooti egenda okuwa rulingi yaayo nga by the way n'omu ku abo y'omu ku be tunoonya. Nivuga bino bintu bya kugambolinga bintu bya kugamba nti tukwata ono tukwata oli abantu bafiiriddwa obulamu bwabwe. Abitex ne Juko banakuwalira wamu n'abantu abafiiriddwa abantu baabwe banakuwalira wamu n'abantu abaalumiziddwa. Njagala okusaba gavumenti nti ekole ekiteekeddwa okukolebwa okulaba nti abantu abafiiriddwa abantu baabwe bafuna obwenkanya. Tebajja kufuna bwenkanya ng'ate bakutte bano be bayita scapegoats. Obwenkanya bujja kutuukibwako nga namba emu nyini Freedom City aze nannyonnyola mu kkooti byonna ebyaliwo geeti zaggalibwa zitya amakufu lwaga agaaliko. Oyo nannyini Freedom City ayina okuleetebwa ne maneja w'ekifo ayina okuleetebwa komandanti wa poliisi eyakuuma ayina okuleetebwa n'abo abalayisinsinga fireworks kubanga ogenda okulayisinsinga fireworks mu kifo omala okukakasa nti wajja kubeerawo obuzibu. Bawa license abategeka fireworks bannyini kifo balina okubanga bonna be bayimirira mu kaguli. Naye tuli basanyufu at least nti Abitex yadde bagambye miliyoni bbiri tugenda zesondasonda tewali kizibu zisasulweyo tulabe nga Abitex afuluma ne Juko ate twongere okulaba nti tulwana nti wabeerawo obwenkanya abo abavunaanyizibwa ku nsonga eno be baba bakola be baba bajja mu kkooti ekisembayo.
enkola eyabategesi b'ebivvulu nti omusango guno guli tugulinamu obweraliikirivu nti bwe batandika okugamba embeera efaanana bw'etyo nti gwategese ekivvulu katugeze Abitex singa wano bwe yakoze nti wabeerawo ebibeerawo byonna yadde wapangisa poliisi ejja ekola omulimu gwasigala avunaanyizibwa then olupoliisi obuvunaanyizibwa bwayo buli ki era oba wobasasulidde kukola ki kubanga ye ategeka ekivvulu alaba n'agamba abantu bajja kuba bangi nyinza obutabasobola kanfuna abalina obuyinza be banaakola omulimu ogwo n'abasasula ne bajja naye ate bw'oddayo n'ogamba nti abapoliisi be baasasula ssente obutitimbe n'obutitimbe n'otabakwata n'otabagulako musango bagenda kuteeka mu katyabaga abategesi b'ebivvulu nti babateekako obuvunaanyizibwa ate obutaali badde bwabwe so n'olw'ensonga eyo twagala obwenkanya bubeerewo nga bakwata komandanti wa poliisi ne bannyini kifo abaali bavunaanyizibwa ku nteekateeka eyo situnnamanya kigenda mu maaso situmanyi lwaki baasi eyo egenda eruzira ekyali wano ng'ate ono omuntu waffe babawadde bail tulaba n'abalala abaliwo naye situmanyi katusuubire bazze kkuuma mirembe katusuubire nti twabakunze walukaga uyo we bali tebasobola twala Abitex nga wetuli akomawo nga musanvu omwezi ogwokubiri ja kale addirwani Iga.